Atuze wano okutegeze gwanga genda kubera ko ne program yokuandisa abaserikale aba local defense personnel abakola nafa maje aga UTDF. Program eno eri mateeka nga semateeka bwetugamba okuandisa abantu bitunakolanga nabo mu maje. Program egenda kutandika nga 23 kuno mwezi ogw'omunaana, inegendera ddala paka enaku 16 ez'omwezi ogw'omwenda guno omwaka. Olw'embeera ya COVID-19 erwokati ena gye tutegeera, tugenda kukyusaamu mu nkola gye tugenda okuwandiisa abantu bano. Edda twagamba nga abantu basobole okujja ku districts bwe tubawandiikira, naye kati tugenda kusaba bonna abaagadde babandyagadde okwetanira mu programu eno bawandike ebbaluwa application letters nga baziwandiikira omukulu omuduumizi mukulu ow'amagye Chief of Defence Forces. Ebbaluwa ezo basaana oziwandiika nga ziraga nationality yaabwe, emyaka, bye basoma. Ebbaluwa ezo zirina okubeerako National ID oba endagamuntu, kopi yaayo ne kopi ez'ebiwandiiko by'amasomero mwe basomera. Zino ebbaluwa zaakutwalibwa mu office za Residence Commissioner mu buli district kuva nga 23 mpaka 27 guno omwezi ogw'omunaana. Oluvannyuma tulina ttiimu zaffe ez'amagye zijagenda zikunganye ebbaluwa zino bazirete tandika enaku 2 mpaka 16 nga basunsulamu mu bantu abawandiisa ebbaluwa, then tusobole okujjamu tulaba nti tusobola okuwandiisa mu programu eno. Ebyetaagibwa mu bufunzafunze, twagala abantu bano bonna babeere nga bannayuganda nga ba myaka wakati w'emyaka 18 na 29 nga basajja oba bakazi. Twetaaga nga babeere n'obulamu obulungi nga si balwadde, kubanga tugendera bakebera tulabe nti basobola okusobola training yaffe n'okukola naffe. Twagala abasomye waakiri paka siniya ey'okuna mu myaka 3 egy'emabega, naye twagalako n'abo abalinamu certificates ez'obukugu especially mu mirimu egy'engalo nga abazimbi, nga bapulamba, nga bakapenta, bwe batyo ababazzi, kubanga bano nabo tubeetaaga nnyo mu programu eno. Bano abantu twagala babeere n'ebbaluwa eziva mu ba LC1 chairpersons baabwe ne ba GISO Gombole Internal Security Officer, ebbaluwa eziraga nti bano bantu balungi tebalina misango, ate si bantu abasobola okujja ate ne tebakwasa omulimu guno ne batubeera ab'obulabe. So zino ebbaluwa tebatusaba aba LC n'aba GISO kubanga tukakasa nti bano abantu baba bamanyi ebyalo byabwe gye bava, basobole okutuwandiikira ebbaluwa nga bakakasa nti bantu balungi babamanyi, n'olwekyo baba recommendinga okujja okukola naffe. Program tugenda kubeera ne centers nyingi bwetubanga tumaze okusunsulamu. Tugenda kubeera ne center e Masaka Armored Brigade Headquarter, tugenda kubeera ne center Kachiri First Division Headquarter Barracks, tugenda kubeera ne center Field Artillery Division Headquarter e Masindi, endala ejja kubeera Jinja Kimaka Airstrip, endala Moroto Barracks, endala ejja kubeera Bugema Barracks e Mbale, ejja kubeerako ne center Bondo District ya Arua, ejja kubeerako endala ne Gulu ku Barracks ya 4th Division ekibinja ekyokuna, endala ejja kubeera ku kibinja ekyokutaano ekiyitwa Acholi P mu District ya Pade, tugenda kubeerako ne Kacheka Stadium mu Mbarara, Irenga Barracks entungamo a center esembayo ejja kubeera nga Fort Portal Boma Grounds.
number funded. I'm AX